Program banyabo yechali kubukende TV1 sebo singo chitegeera nti omwagalwao omuchalo oyo gwolina aina yebyobugaggo olupo lyao byenkana ebibyo babisingo bate byenkana naye abirina abadde akukuta nabyo olowooza ki nakate ngomusijja kizu aha nti ninaye ebintu akushali katunagenda waliwo story yatambula ennyo eyomucha omusajja yapangisanga nyumba ya mchala we nga mubalira. Which is okay. Priscilla. Yafuna mchala nga ina mapanga. Na mga tupangisa nyumba ili nafunye nyumba yu kupangisa. Umuami nakiliza. Nipapangisa ya miyako kwa jari eneo bitano. Ngomuami asasura se. Nite kulu unji nyo. Landlord. Nienga landlord. Ibu mchala we. Ero msajja. Chenzu kilo msajja wa ya chite gira. Loza miyako mara. Bao ya ukana. Wakati ya mula wango umupi. Uwa chua sasusa ate nyumba yu. Ate nunga uwanja bubi nyumba. Ayiro kusasusa kudot. Landlord. Kakati, siti wante yu msajja asuro kusasa nyuka. Nga tegeke nyuferi. Moso. Nga yu mkweka. Tichi sopoka kubanga chitegeza. Tomwe siga mungo. Uwa mte, uwa mkweke lebi yu mkagamu. Chitegeza ati eda. Tosuora mwe siga ate mbidarake na kubanga. Bumbanga mwakizika ya kubeda mtu omu. Mukolera wamu ate nombera nebye mukolera wamu domgano kama nestri na sente sirina mpedde mu niye mwe lokada ubiri ndi wanokabina toyangala kuleta mukatte wali kubanga kuokole bibiye tayinza kuchitegeera na ulira bulungu kutsoboka nalongo obadde gwo ali kutwekisiza akira akumma naye yu wali yakaseera ko mwami ono okumanya kubango yinza okwewuba nye mpiji ningamba naye nalongo abanga agenda kyempiji ati yangamba bamuzala mukono Nezi janchizula ndi waliye ngoko kakaga EMPG. Choka neike eta kayo. Nengamba na ye narongo no. Kati umbitege ndi. Oina yika. Oloza yes. Nandi ulidenti anza omusajja. No omusajja ina. Nga omuchalo omulaba mukozi. Because omuchalo omukozi omulaba ataba wa mkisa. Gwobango olie yomusajja ngulaba program wenu. Ngoma nyinti omuchala gwolina akola. Atele lisele singa vechukula ngecho. Bawa musanga akola. Ataba yakola kwa. Nga mukozi nga aina nebyaina tekikwekanga era tuleke kwekanga mutima nga nafe omukyala bw'ota aina nnyo kwekanga ng'omusajja omuzudde nti aina ettaka egindi wadde olimanyi oba tolimanyi ayinza n'okuba yaliteeka mumannya ga mutabani we so nze ngamba abasajja abamu bw'ogamba nti kikuluma kuba kweyisaako nga ddala okimanyi nti mukyala w'omukozi era omanyi aba alina okuba nga zaakola aina ebintu byakola naddala ng'omukyala ali investment oriented Vakuba na abachala akola nga bwateeka ku mumwa. Naye omukyala ng'omulaba nti akola, n'abaako by'ateeka ewaka. N'omugamba tukole kino era namukikola, n'omulaba ng'omukyala afunza. Era tekisirowooza nti kyandibadde kikukwasa nnyo ensaalwa okukimanya nti ayina poloti egi. Buzibu ki obuyinza okukivaamu ng'akitegedde omusajja? Abasajja abamu balina ebbuba, ate abasajja abamu tebaagaliza, ate abasajja abamu balina kifiiriza. Omusajja yenna ng'alina omutima ogutaagaliza. Era bw'amanya nti mukyala wange alina ettaka egindi awulira bubi. Omusajja bw'aba akwagaliza ne bw'aba tomwanjuliranga kintu nti nina kino n'akizuula ajja kujja akikubuuza nti olina n'ettaka egindi ky'oba wakola egindi era ng'omugamba ye egyo eriri okitwala mu ngeri eri simple ayinza n'okugamba weebale kukola. Ate obuzibu obulala? Obuzibu obulala abasajja abamu akitwala nga mbwa yagambye nti agamba mbu wabbaye. Naye eriyo ebibbika n'ebitabbika. Nawe riyale bw'oba olekeza akamezi omutwalo gumu n'ondaba nga nina ettaka lya miliyoni kkumi. Tolowooza nti ogwo omutwalo gusobola okugula ettaka lya miliyoni kkumi. Ate omukyala yenna ng'okola abasajja abamu kale kibazimbya omutima n'anyiga abalala taddamu kugula bintu waka abalala n'akitwala suso okugana abamu n'obufumbo by the way bufa abamu abufiisiza ddala n'agamba n'omukazi simwesiga sikola ki sikola ki. Naye kijjukire nti omukyala oyo waba atudde ng'akola aba alina okubaako naye kye yeekolera kubanga naawe olinako kye weekolera ng'ekikyo ng'omuntu nze nzikiririza mu muntu okubeera ne ownership n'obeera ng'olina ekikyo ky'okulayiminga nti this is my thing this is my property ng'omuntu newankubadde ng'olinayo bbaawo okay yes buzibu ki esanyu obuyinza okuva mu mwagalwawo okutegeera nti olinayo ebintu ate nga tewabimugamba of course
obwesigwa bufa n'omukwano ndowooza nti guyinza okukendeera kubanga akulabira ddala nga omuyaaye omubbi tali mwerufu abamu ayinza nokukiteekako obwenzi alina kati gyapulaninga n'ebirala naye nze njagala kugamba ate yadde osobola okukiraba bwotyo naye omwami w'omutima omulungi bw'ozuula nti n'omukyala wo alina ebintu bwe bityo nze ndaba wandibadde musanyufu otya kubanga ti osooka n'otula n'ogamba ebintu ndabikola bikolera baana bange baana kitukolera baana 24/7 olaba abamu abakyala batuka n'okwerabira bannyaabwe n'agamba nti wansanzimbire maama ebizibu n'afuba mutwaliranga ssente naye ezo investments wezityo era ebisinga kati omusajja yandibadde nga musanyufu n'atula n'agamba andyaplaningidde abaana baffe ate abalala n'otuula n'ogamba omukazi ddala nsinga atya okubanga alina ebintu bwe biti kitegeeza kankole kubanga era ebimu ekiba kireeta n'okukweka ebintu ebyo mulimu abasajja bangala obunani nga batama nga ne bwomubushi ng'omugambe nti tukole kino ye takirabamu makulu kati n'ogamba mama naabeerangaku ono nsindika buli ddakiika nsindika n'ogamba kantandike so bw'oba obizuula ebyo omusajja wandisanyuse n'ogamba nange kati kankole sinakindi n'oengeji nga mukyala we obwongo bwe bwabadde atadde eri n'omusika n'omugamba ti ono tukoze tutya nina wasatu oyina yabiri tutandike kino ogenda okulaba oluusi n'abadde abikweka naye okuva mu mboozi eno gye tunyumya nina kyenzudde nti abasajja nabo bali quite selfish lwaki nti ye asobola okugenda n'agula ettaka erirye n'aliteeka mu mannya ge oba n'akola ekintu kyenze nga taŋŋambye ate ne nkiwulira mu ŋŋambo nti naye mayike alina gy'atera okulaga eyo emukono nenoonyereza bwe nti nenzuula nti emukono alundirayo embizi teyabiŋŋamba lwaki onyiiga nze nga nina ebyange nze ŋŋamba nti omusajja yenna wadde wampasa buli lw'ozuula nti omukyala alina ebyobugagga bye bade tomusuubiriza beera proud eri omukyala oyo you should just be proud ku lw'omukyala oyo gw'olina omukozi tukyuse mindset y'abasajja mu puroguraamu eno eyandibadde anyiiga obunyiizi nti mukyala wange agula atya ettaka azimba atya amayumba nga simanyi omusajja yenna buli lw'ozuula nti omukyala akola beera bubeezi musanyufu tomukotoggera tonyiiga tolaga nti kikulumya nnyo kubanga bwolaga nti kikulumya nnyo obeera musajja wa mutima mubi oba musajja ateyagali nina ekibuuzo kyosanyu specifically nga sinabakwagala kuwummulamu obadde oyagala genda muki kubanga gwe wakyogedde that's why njagala kisindikawo olina kyobadde ogamba babura then nina ekikyo tukole nze nkyukamu ngamba tukole nayebyanjulanabyo nayebyanjula kubanga ate waliwo n'obuzibu obuva mu butanjula bintu ebyo tubyogedde kati mukubyanjula kwe kubyogera kubona babuuzizza nti buzibu ki obuva mu kubimanya nga tiwabiŋŋamba bwebwe obuzibu obuva mu butabyanjula waliwo ŋŋamba obaffe abakyala osobola okweka ebintu ebyo fine n'okukuta naye ebintu ebyo lwebabikubbako eyo nayo nsonga ndala oyabika kyekyo ŋŋamba eba ntaanya ngaera stiiru bisobola okubbibwa nga n'omwami abimanyi era nebibbibwa naye era stiiru eba ntaanya boda n'akukuta alina omwami omwami ye buli dakiika bambi buli kyakola akimwanjulira buli kyakola apartimenti eno tufunye yagamba mikwano gyange nti jangamba obayo nenja ekikazi ate niwekisiza boda bazitandika mpolampola ozibu simaa bamukubye kayondo simaa biki lwezaguwawo n'abala nti obukadde 16 bugenzi yali afa kiro naye nga kitasobola kukigamba mwami omwami yeebuuza omukazi bulijjo mutudda nga tuli basanyufu kiki kati ebintu bino so bayinza okubibba ng'omwami tamanyi kale sanyu njagala kuwummulamu naye nziraamu mu bwangu obw'ekitalo lwaki toyagala kukola kintu kyo n'ogattako erinnya ly'omwami ku kyo gwe wakyogedde yes ye wadde akimanyi mba ndi bwe simugattako munze waliwo entuka nga mpulira ndisekiwa nti kati nkolerera baana bange nga ye taliiko abange anti kati waliwo bino ebintu byebagatta simanya omwami n'omukyala mweruka tukkiriza nti byaffe naye bw'otuuka ebiseera ebisinga nze bendabye abantu nga bafudde omwami basobola n'okugamba nti kati yasikisizza omuntu mulala amaka yagendababikola bibeeramu anti kati kyokoleke amateeka fine kyaze ne bagamba nti omukazi basooka ne bakulekawo biki bitimbu n'omusajja n'akwebuuzaako bakireese naye luli ebintu bibaddewo ate bigenda kubeera applicable
Obudde siina njagala kuwummula nti ye omusajja yasooka okufa mwakijjawa just in case wetusooka yaba eva yaba kusefu Robin okizeemu kampummule weebale nnyo kyala program banyabo tuwumulamu katono nkomawo n'ensonga endala ezikwatagana ku byobugagga ebyomukyala